Twagala okwebaza Mukama Katonda olw'obulamu bwakyatulekedde ate ne guno mukisa nno bukisa gwatuwadde okutuleeta maaso ge ate atuyigirize ng'ayita mu bitabo bye bitukuvu mu kitabo ky'ekitukuvu Bayibuli nga ne leero gwatumye okubatuusaako obubaka obuva ku ntebe ye ey'okusaasira nze muweereza wammwe Musumba Kulumba Godfrey era nga bataddemu ensimbi okulaba ng'obubaka buno obuliko omutwe ogugamba nti ne leero Katonda akyakulinzeeko be baakatikamu SDA Secondary School wali ew'obulenzi we wali main campus ng'essomero eryo likulibwa omukulembeze head teacher omukadde Dayopo Sebo. Twagala okwebaza mu ngeri y'enjawulo olw'okkiriza enjiri eno ebeere ku mayengo ga Prime Radio okumala weeks 2 namba. Nsaba Mukama Katonda akuwe omukisa awe essomero eryo omukisa lyeyongere nga liva maanyi nga lidda maanyi. Essomero eryo nno bassebo ne bannyabo campus eyo main campus eri ew'obulenzi omwaka oguwedde bassebo ne bannyabo yazaala omwana gwe bayita katikamu SDA Senior Secondary School Nakaseke campus. Era essomero eryo okuva lwe baalitandika omwaka oguwedde mu January lizze lyeyongera bweyongezi ate nga n'omwaka guno mu January ono yennyini nga lumu baasaabuukuludde campus empya era mpiseeyo nga bayooyoota ebizimbe bakubirira bibe nga biggwa nga bya mulembe. Campus empya gye bayita katikamu SDA Secondary School Kakooge campus. Twagala okwebaza essomero eri lyekatikamu eritolowoozezzaako lyokka wala nesalawo buli kitundu libeere nga liteekayo campus okulaba nga lituukiriza ebyetaago eby'abantu mu bitundu ebyenjawulo. Essomero eryo nno bassebo ne bannyabo liwandiisa abaana abawala n'ab'obulenzi mu O ne mu Erevo ate lya kisulo nga ne mu D boarding and day abaana abasulayo ate n'abava awaka. Muganda wange mwanyinaze basomesa bulungi nnyo, essomero lyeyogerera ate lyetaaga kalango. Basomesa arts ne sciences ate nga ne mu new curriculum baali empanga ne bagikulembera mu new curriculum. Etegeeza ki? Abaana bali mu senior 1 bajja kati mu senior 1 mu senior 2 bagenze mu senior 2 kati n'abagenze mu senior 3 kati abali mu senior 3 be batandika new curriculum mu senior 1. N'olwekyo new curriculum yakatambulako emyaka 2 kaakati abo abali mu senior 3 be bagitandika. Ne new curriculum erimu ekirungo. Ministry of Education mu Uganda yagireetawo. Erimu ekirungo nti waliwo obudde obw'omwana okuyiga ebyemikono. N'olwekyo balina workshops ez'enjawulo mw'omwokyebwa ebyuma welding njogera ku masomero ga katikamu SDA Secondary Schools. Balina faamu omuli ebisolo naye nga birongoofu byokka bye balunda. Gwe ayagala okulunda ebitali birongoofu totawana kutwala mwana wo katikamu kubanga tebiriiyo. Ente, mbuzi, nkoko ebyo bye nalabako. Nte, mbuzi, nkoko bye nalabayo bye nalabyeko ddala. Ate nga n'okulima ebitooke bijanjaalo nabyo babirina. So ne saaluuni ey'abakyala n'ez'abaami abaana mwe bayigirira ebyo ebikwata ku nviiri z'abakyala ne feesi zaabwe. Ate abamu n'abaami ebya feesi ebyo tebabiriiko nnyo ye kasita bamusala enviiri nga biwedde. N'olwekyo abakatikamu byonna babikolako bulungi. Naye ate bwe nakyalidde ku saaluuni yaabwe ey'abaami nga ndaba balina engeri gye banyiganyiga feesi z'abaami ezo simanyi scrubbing nayize ebintu bingi. N'olwekyo mutwale ey'abaana bammwe. Kampasi baŋŋambye ye Kakooge ekulemberwa omukulembeze w'essomero waalyo ye mukadde Bisaso Vincent.
ate nabagambye main campus yo ekulemberwa omukadde Ddayo Poyo azadde campus ezebbiri sofa ate nga eri ey'Ennakaseke gye bazaala omwaka oguwedde omukadde Kanaaba ndowooza erinnya ndyogedde bulungi. Okuwandiisa abaana ko kwatandise January nga 2 batandikiddewo era babagambye mutwale abaana. Gwe nayagala ate okuwandiisa omwana wo teweetaaga ate kugenda wa muntu mulala yenna. Omukadde Luwemba Eddie yali in charge of academics. Essimu ye njagala gikusomera eri 0773 333 811 eyesulako w'omukubirira wonna w'omukubira gwe woozuukukira n'ofuna ekirowoozo nti njagala kuwandiisa mwana wange ng'omukubira ate nerina ku WhatsApp kanjiddemu 0773 333 811 so nga ate neya Airtel agiina ng'osobola omutuukako ng'oyita ku 0704 076 ne 697. Omukadde Luwemba Eddie yavunaanyizibwa ku by'okuwandiika abaana abanaasomera ekatikamu. Muganda wange mwannyinaze njagala kujjukiza nti tuli wansi w'omutwe ogw'olukuŋŋaana luno Gospel Arena egenda maaso no Prime Radio omutwe ogugamba nti ne leero Katonda akyakulinzeeko. Muganda wange mwannyinaze waliwo ensonga enkulu lwaki Katonda akyakuleseewo. Nkusaba nga January ono tannaggwako nga tukyali mu bubaka buno bwa wiiki 2 fukamira osabe Mukama Katonda okusooka kwa byonna omwebaze kubanga akyakuwadde obulamu, naye omusabe akwebikkulire lwaki akyakuleseewo. Bw'anaakikubikkulira ekyo n'okitegeera ate era omusabe akuwa amaanyi otuukirize ekyo ekikulesezaawo ng'okyali mulamu. Naye nze njagala okukakasa nti lwaki Katonda nze akyandeseewo era naawe akyakuleseewo. Ayagala tuteeketeeke obulamu bwaffe olw'obwakabaka bw'obugenda okujja, ate nga bwe tugabanako n'ebyawandiikibwa bino ebitukuvu eri abalala nabo tubaleete mu kisibo kya Katonda. Bw'aliba akomyewo asange ekibiina ekinene ekiteekeddwa olw'obwakabaka bwe obugenda okujja. Bassebo ne bannya bonna ku lwaleero njagala tugende mu kitabo kya Lubereberye. Mu kitabo ekya Lubereberye tugenda mu ssuula, tujja kutandikira mu ssuula ya 25. Katwebaze Katonda omulungi ow'ekisa ekingi, ogulumizibwe otenderezebwe obw'ekitiibwa kubanga osaanidde. Weebale ne leero okutuwa omukisa okujja mu maaso go tuyige ebyawandiikibwa ebitukuvu. Tusaba nno Mwoyo Omutukuvu atuyigirize ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe, amiina. Abassebo ne bannyabo mu kitabo kya Lubereberye olwaleero njagala tuyige ku muddu wa Katonda bamuyita Yakobo. Tugenda kuyiga ku muddu wa Katonda Yakobo, tumuyigireko ebyokuyiga ebiyinza naffe okutuyamba okutuyisa mu nsene y'ekibi, tulabe nga bituzaamu amaanyi okututuusa mu bwakabaka obugenda okujja. Muganda wange mwannyinaze Yakobo ono baabazaala abaana babiri, Yakobo ne Esawu. Mu ssuula ya 25 tulaba abazaala ye Isaaka, tulaba nga Esawu omwana omukulu mu bwanga bw'Abayudaaya nga yayina okutwala obusika, omukisa ogw'oku nsi ate n'ogw'omu ggulu nga kataata we agumusabidde. Naye tulaba nga Esawu yagenda okuyigga n'alwayo, agenda okukomawo nga n'enjala emuluma nga n'okukwasiza takwasiza, naye n'asanga muto we Yakobo nga ye ayina omugoyo, enjala emuluma, n'amusabako. Yakobo n'amugamba ebyange sigaba bya bwereere,
bw'oba okkiriza okunguza obusika bwo nze nga nkuwa omugoyo. Omusajja ono omuvubuka ono Esawu agenda okulaba ng'ekyamazima enjala emuluma ng'ate n'obusika alaba buli mu maaso nnyo eyo n'agamba bulinga saaki. Ye kyava asalawo n'agamba nze obusika obwange bunanga saaki, twala nze mpa omugoyo neeriire neme okufa. Yalowooza agenda kufa njala. Naye bwe tugenda ebyo biri mu Lunyiriro lw'19 mpaka ku lwa 34. Naye awo bwe tubuuka awo essula ya 26 ne tugenda ku ssula ya 27 tulaba nga Yakobo okuyita mu maama we balimbalimba kitaabwe. Yakobo alimbalimba taata we kubanga taata we yali alaba ng'ekisa kimuweddeko nga bwe twayiga emabega eri ng'ekisa kimuweddeko agenda okufa. Kaakati n'atuma mutabani we omukulu nga ye Esawu agende amuyiggire ensolo alye kanyama awute ne kasupu. Bw'anaamala owuuta kasupu ng'alidde ne kanyama ak'omu nsiko amusabire omukisa omuddu awummule mirembe mu bulamu bw'ensi eno. Ebigambo ebyo Isaaka abigamba Esawu, naye nga maama awulira. Ne maama y'obusika yali abwagaza ono omuto Yakobo, era bw'awulira kyeyava ategeeza mutabani we ono omuto nti nina pulaani, nina byempulidde, jangu ogende wa taatawo. Nze ngenda kufumba wano, ngenda kutta wano ensolo kuzaawana awaka, tumufumbire gwe ogambe nti ye gwe omuwe alye awute ne kasupu akusabire omukisa. Yakobo nno yakityamu naye maama n'amugumya. Yakobo n'agamba nti nze muganda wange Esawu omubiri gwe gwa byuya, nze ogwange si gwa byuya. Maama we n'amugamba tofaayo, ngenda kwambaza eddiba ly'ensolo. Omwana ono n'afuna obuvumu n'agenda mu maaso ga taata we n'amulimba. Taata yalinga, abavuka bagamba yalinga ayagala okubuuka ng'awulira olusu si lwa mutabani we Esawu ng'olusu lwa Yakobo. Naye ate bwe yakwata ku mubiri, kubanga yali abaawulira ku mubiri, taata ono yali akuze nga yaziba amaaso bambi, ng'abaana be abaawulira ku nsusu, Yakobo ono nga talina byoya, nga Esawu ayina ebyoya. N'amugamba sembera wano okwateko. Agenda omukwatako olw'okuba yali ayambadde eddiba ng'awulira ebyoya. N'agamba owaayi weewaawo olusu lwa Esawu, naye ate omubiri gwa Yakobo. N'alya akanyama n'awuuta kasupu n'amusabira omukisa gwonna. Esawu agenda okudda. Esawu oligino agenda okudda nga Yakobo omukisa yagututte dda. Yali yeerabira nti yagutunda emabega emyaka egy'emabega, ng'omukisa Yakobo yagututte dda. Mu ssula ya 28 Yakobo adduka, yamanya nti mukulu we ajja mutta. Adduka mu ssula ya 29 Yakobo afuna ekiwejjowejjo ewa kojjaawe n'abeera eyo lwa 29 n'abeera eyo olwa 3 n'afuna n'omulimu gwa kulunda bisibo bya kojjaawe. Era eyo gye yafunira omukazi asooka, ne bamusiba ekiwaanyi n'afuna n'owookubiri. Bino nno mbinyumya nina we njagala okubatuusa. N'afuna n'owookubiri, n'afuna abaana, ebisolo bye ne byala, weewaawo mwalimu obufuusafuusa. Mu ssula ya 30 bw'alaba ng'obugagga buweredde ddala, asaba mukama we okuddayo. Kati yalinda na mukama we muta. Mu ssula ya 31 etulaga nga Yakobo atisse ebintu bye, ensolo ze, abakyala, abaana, n'adduka. Ekyo nno kituleeta ku ssula ya 32. Mu ssula ya 32 tutandika okusoma ku Lunyiriri lwa 3. Bayibuli egamba nti awo Yakobo n'atuma ababaka okumukulemberamu okugenda eri Esawu muganda we eyali e Seyiri mu nsi eya Edomu. Olwokuna
n'abalagira nti mugambe mukama wange Esawu nti Yakobo omuweerezaawo agamba nti nabeeranga ne Labbaani era mbadde naye okutuusa kaakano. Era nnina ente n'endogoyi n'ebisibo by'endiga n'embuzi abaddu n'abazaana nkutumidde okukutegeeza mukama wange onkwatirwe ekisa. Olw'omukaaga ababaka ne bakomawo eri Yakobo ne bagamba nti twatuuka eri muganda wo Esawu era ajja okusisinkana. Ago gaali mawulire malungi nti ajja okusisinkana. Naye wuli olunyi bwe luggwayo onye lugamba nti ajja okusisinkana ng'ali n'abasajja 4. Muganda wange mwannyinaze, kino kyaterebula Yakobo omutima n'asensebuka n'aggwaamu amaanyi. Naye njagala ebibuuzo bino bitugayidinge mu Samoni mu kyokuyiga kino eky'olwaleero. Lwaki? Ekigendererwa ki? Lwaki najjeeyo ekyokuyiga kino ekya Yakobo? Njagala twebuuze, kiki ekibagula Yakobo, omusajja eyali agaggawadde? Wulira atugambye ayina ente, endogoyi, endiga, embuzi, abaddu n'abazaana, abakyala n'abaana, asetolinze. Kiki ekimubakula okuva gy'asetolinze mirembe ajje akomewo ate eno gye bamuyigganya, eno gye yaleka azizza emisango? Could be oba yalowooza nti agaggawadde anaalimbalimba mukulu we n'ebyobugagga engeri gye yali amubbyeko omukisa ogw'oku nsi n'ogw'omu ggulu. Naye bw'atuma abaddu n'abagamba mugende mugambe mukama wange nti nina ebyobugagga nzize musisinkana, abaddu ne bagamba ye tumusisinkanye era akkiriza okusisinkana. Newuliriza, naye ajja okusisinkana n'abasajja 4. Bano Esawu teyakuŋŋaanya basajja ba ku kyalo, nedda. Esawu naye yali mugagga era yakola n'obugagga bwe n'azimba n'eggye ly'abasajja 4. Naye Bayibuli bwegamba nti ajja n'okusisinkana n'abasajja 4, kitegeeza yatoolako obutoozi eri abaasigalayo nga bakuuma emmaali ye. Bano be yajja nabo. Ono ayina abaddu n'abazaana fine ne baali tebawera na haafu y'abano. Omusajja gwe yabbako omukisa ayina amagye g'abasajja 4 be bagenda omusisinkana. Ekyo kyeraliikiriza Yakobo. Mu nnyolo olw'omusanvu Yakobo n'alyoka atya nnyo ne yeeraliikirira, n'ayawulamu ebibinja 2 mu bantu abaali naye, ne mu bisibo by'embuzi n'endiga n'ente n'eŋŋamira. Mu lw'omunaana n'ayogera nti Esawu bw'anaatuukira ku kibiina ekimu n'akikuba, ekibiina ekinaasigalawo kinaawona. Omusajja ono aleyinga strategy, engeri y'okusisinkanamu mukulu we aleme kumutta ne famire ye. Kati kyava amutega akakodyo n'agamba abantu bano bennina n'ebyobugagga kambyawulemu emirundi 2, nsooke nsindikeyo ekibinja ekisooka, bw'anaakuba kiri ajja lowooza biwedde yeddireyo, nze nsigaze kino. Mu nnyolo 9 Yakobo n'ayogera nti Ayi Katonda wa jjajjange Ibulayimu era Katonda wa kitange Isaaka, ayi Mukama eyaŋŋamba nti ddayo mu nsi y'ewammwe era eri baganda bo, nange naakukolanga bulungi. Tubadde twebuuza lwaki omusajja ono asetolinze ate kyekyamubagula ave mu nsi gye yali asetolinze gy'afunye emirembe n'obugagga ate akomewo. Kumba ali ku kiragiro kya Katonda. Omusajja ono Yakobo bw'atuuka mu kutya atandika okujuliza Katonda ti Katonda gwe waŋŋamba, ate gwe Katonda wa jjajjange Ibulayimu,
gwe Katonda wa kitange Isaaka, gwe waŋŋamba nti nzireyo mu nsi y'ewange ŋŋende nsisinkane muganda wange. Ebigambo ebinnyonnyola olunyiriri mu bitabo ebinnyonnyola Bayibuli bitugamba nti Katonda yamuwa instructions, yamuwa etteeka nti wazza omusango, ddayo osisinkane muganda wo mutabagane omusango mugumale, wadde oli eno weeyagala ogaggawadde naye oyina ebbanja, ddayo lwampaka osisinkane, siba buli ky'olina. Ky'ova olaba teyasiibula, nga waliwo ekimusindiikiza amaanyi ag'enjawulo, awulidde ekiragiro kya Katonda. Situka, ddayo ogende otabagane ne muganda wo. Muganda wange mwannyinaze, owuliriza obubaka buno, oyinza okuba obadde toyina nkolagana nnungi ne baganda bo. Tekitegeeza nesalire nti you are biological brothers and sisters, naye baganda bo mu kkanisa, ku mirimu, ku kyalo gy'obeera, ate ne mu famire yammwe, nga gwe wafuna we weekukuma, toyagala kumanya bifa wammwe, wayina be wasobya mu myaka giri egy'emabega. Omwaka guno 2024 2024 Katonda ayogera naawe okuyita no ku mpewo za Prime Radio. Obubaka buzze gy'oli, Katonda akugamba ddayo onoonye baganda bo, gwe wasobyako omwenenyeze ozzeewo enkolagana, ddayo. Olunya olw'ekumi lugamba nti sisaanira n'akatono ekisa kyonna n'obwesige bwonna bye wandaga nze omuweerezaawo. Nasomoka omugga guno Yoludaani nga nnina muggo gwokka, naye kaakano nkomyewo nga nnina ebibiina 2. Uliya Yakobo agamba Katonda we nti nasomoka omugga guno nga nnina muggo gwokka. Jjukira ngadduka mukulu we, yadduka na muggo gwokka. Kaakati agamba nkomyewo n'ebyobugagga bingi. Olw'ekumi nkwegayiridde mponye omukono gwa muganda wange Esawu, kubanga mmutya aleme okunzita n'abaana bange ne bannyaabwe. Ekyamazima bwe nandibadde nze ne bwe wandibadde ggwe ng'oteekwa kutya. Omusajja azze okusisinkana n'eggye ly'abasajja 4. Gwani atatya? Yakobo n'afukamira n'akaabira Mukama Katonda we, gwe wansindika ntaasa mu mukono gwa muganda wange. Munya olw'ekumi agamba naye wayogera nti siiremenga kukukola bulungi, era naafuulanga ezzadde lyo ng'omusenyu ogw'oku nnyanja ogutabalika obungi. Yakobo atandika okujuliza ebisuubizo bya Katonda. Mukama wagamba tolinsaanyaawo, ezzadde lyange olirikubisaamu libeere lingi ng'omusenyu bwe guli omungi. Naye omusajja agenda kunnumba, agenda kunzita, gwe wasuubiza taasa obulamu bwange, ate era gwe oŋŋambye nkomewo. Muganda wange mwannyinaze, buli lw'obeeranga mu buzibu, jjukira okkoowolanga Mukama Katonda. Ng'obubaka buno buzze gy'oli, ng'oteekateeka okuddayo okusisinkana abantu be wasobya. Njagala nkubuulire muganda wange lino tteeka. Yakobo yali eri ng'ali bulungi, byonna abifunye, naye ate tulabye ne Yakobo gwe baanyaga, Esawu gwe baanyaga, naye ali bulungi kwenkana kusinga ono eyamunyaga. Ali bulungi. Naye Katonda ayagala enkolagana wakati w'abantu n'abantu. Njagala nkubuulire, tulina relationships 2, vertical relationship ne horizontal relationship. Horizontal relationship enkolagana yaffe eya wakati w'abantu n'abantu ye horizontal. Eyo okubeera ennungi tulina kusooka kutereeza nkolagana yaffe eri vertical, omuntu ne Katonda. Buli lw'obeera n'enkolagana ennungi ne Katonda, vertical relationship, akugamba ne horizontal relationship gitereeze. Yakobo ng'ali eyo alaba Katonda amuwadde omukisa, Katonda amugamba ddayo otereeze enkolaganayo ne baganda bo. Katonda ayogera naawe gwawuliriza obubaka,
nti noonya abantu be wasobya, oba wabavuma, oba wababba, oba wakola ki, gwe kye wakola okimanyi. Genda. Weewaawo baagala kutta, genda ozzeewo enkolagana. Naye ng'ogenda, Katonda oyo yakutumye, ajja kuteekerako obukuumi, agenda kusookayo. Mukoowoole nga Yakobo bwe yamukoowoola, kubanga mu Zabbuli eya 5 olunyolo lwe 15 Bayibuli egamba nti era onkoowoolenga ku lunaku olw'okulaba ennaku. Ndikuwonya naawe olingulumiza nze. Muganda wange mwannyinaze, koowoola Mukama Katonda ng'otandika reconciliation process eyo yonna gy'ogenda eri maama wo, eri taata wo, eri muto wo, eri mukulu wo, eri muganda wo, eri mwannyoko, eri mmemba w'ekkanisa, eri omusumba wo, eri omukadde wo, eri omuntu oyo ku kyalo, eri wakamenti wo, eri boosi wo oba gwe boosi okukka eri subordinate wo. Genda nga tonnatandika, kubanga Katonda yalagidde mukoowoole akulembere era akusookeyo gy'ogenda. Kino nno muganda wange mwannyinaze, oba oyagala oba toyagala tuyina okukikola. Tunetunulako tutya mu ggulu nga tuli eyo, nga tubadde eno ku nsi nga buli omu tayagala kutunula ku munne. N'olwekyo teeka Bayibuli etuwadde obukakafu nti tumukoowoole, anaatukola ki? Anaatulya. Mu lunyolo lwe 14 tuzzeeyo eri ku Yakobo waffe, agamba nti embuzi enkazi, wuliriza ono bw'ayawulamu bulya ayawulamu ebibinja bibiri. Ekibinja ekisooka wuliriza, embuzi enkazi 2 Yakobo yali agaggawadde. Embuzi enkazi 2 kitegeeza esigaddeyo n'endala embuzi enkazi 2. N'ennume 2, endiga enkazi 2 n'ennume 2, eŋŋamira ezikamibwa 3 n'abaana baazo, kitegeeza ezo eŋŋamira zagenda 6, ente enkazi 4 n'eza sseddume 10, endogoyi enkazi 2 n'abaana baazo, kitegeeza endogoyi 4 n'abaana baazo 10. Musajja yali mugagga ono. N'abikwasa abaddu be, buli kisibo nga kiri kyokka, n'abagamba nti munkulembere musomoke, naye mulekeewo ebbanga wakati w'ekisibo n'ekisibo. Strategy ennungi. Amuteze eby'obugagga nti singa Esawu ajja n'abasajja be 4 ne balaba embuzi obungi bwazo, ente obungi bwazo, endogoyi obungi bwazo, endiga obungi bwazo, bajja kutta bali 2 bo batwale 2, omusango gukole ki? Gukomaawo. Olunyolo 17 lugamba nti n'alagira eyakulembera ng'ayogera nti Esawu muganda wange bw'anaakusisinkana n'akubuuza nti oli waani, ogenda wa, ebyo by'oli nabyo byani? Olwo 18 oddamu nti bya muddu Yakobo. Kyekirabo kyaweereza mukama wange Esawu, era Yakobo yennyini atuvaako emabega. Olwabirimu 2 Yakobo n'agolokoka ekiro ekyo, n'atwala abakazi be bombi, n'abazaana be bombi, n'abaana be 11, n'asomoka omugga Yaboki. Olwabirimu 3 n'abatwala n'abasomosa akagga, n'asomosa ne byonna bye balina. Olwabirimu 4 kyokka ye n'asigalayo yekka. Muganda wange mwannyinaze, Yakobo tumulaba eby'obugagga byalafubanidde ebbanga, alabye nga tebiina mugaso, n'abakazi tebalina mugaso, n'abaana tebalina mugaso, ne yeeyawula nabyo, n'asindika eby'obugagga, n'asindika abaddu, n'asindika abazaana, n'asindika abaana, n'asindika buli kimu kyonna, n'akisomosa omugga, n'asigalawo yekka. Tebimuyamba essaawa eyo. Yakobo anoonya ki?
awaddeyo bano baba batta yasigale yekka. Nedda mu lunnyo lwabiri mu ennya agamba nti awo omusajja n'ajja n'ameggana naye okutuusa emmambya lwe yakya. Kitegeeza Yakobo okweyawulako bino byonna ng'ayagala kusigala mu kiseera ekyakasirise bw'omu ekiro kyonna ng'ayogera ne Katonda we. Muganda wange mwannyinaze, njagala nkubuulire ebintu bino ebitwewaza gwe kwe weesigamye ku by'obugagga. Yakobo yalina eby'obugagga naye atuuse ekiseera ng'alaba tebikyamuyamba. Tugenda kulaba mu maaso awo n'abyejjako abakyala be yalina. Jjukira Yakobo abaana teyalina babiri bokka, abakyala teyalina babiri bokka, wabula n'abazaana baabwe be yalina baabawasizza. Abakyala alina tomooni, abaana alina tomooni, ebyobugagga tomooni, abaddu n'abazaana. Naye ng'essaawa eno okunoonya Mukama ng'alina okubyejjako. Muganda wange mwannyinaze, leka bya bugagga kulemesa kunoonya Mukama, leka mukyala wo kulemesa kunoonya Mukama, leka baana bo kulemesa kunoonya Mukama, kubanga mu ggulu tugenda kuyimirira bwannamunigina mu maaso g'entebe ya Katonda. Bw'okulokolebwa tebalokola famire, tebalokola kkanisa, tebalokola kyalo, wabula buli muntu akkiriza yekka Mukama waffe Yesu Kristo. Tuyambako buyambi bannaffe. Omusajja wa Katonda ono, muganda wange mwannyinaze, mu Lunnyo lwa 25 lugamba nti awo omusajja bwe yalaba nga tajja kumegga Yakobo n'amukoma ku bunwe wa Yakobo n'anuuka ng'ameggana naye. Sajja ono byawandiikwa bigamba nti yali ali n'omusajja oyo kankinnyonnyole maaso. Olwa 26 n'agamba Yakobo nti ntaŋŋende kubanga emmambya esala. Yakobo n'ayogera nti sijja kukuta wabula ng'ompadde omukisa. Wano we wali Samoni muganda wange mwannyinaze. Biri obwedda byenjogera mbadde sinnatuuka ku kinyusi. Omusajja ono ku bugagga bwe tumulabye nabwo yokaana Yakobo. Ate era akyayagala bugagga bulala, ayagala mukisa gufaanana gutya. Era Samoni eno saababuulidde mutwe gwayo nga nninda ntuuke wano, eriko omutwe gwa kibuuzo ogugamba omukisa gwa Katonda kye ki? Yakobo tumulabye mugagga, mugagga mu bintu, mugagga mu bakyala, mugagga mu baana, mugagga mu baddu, mugagga mu bazaana. Kaakati ekimusabye ekiro ng'alina yekka n'agaana n'okuta omusajja ono. Omusajja n'atuuka n'omunyiga bbunwe n'anuuka, naye n'asigala ng'akyamuta. Osobola okugamba nti Yakobo okusaba ekiro kyonna n'alemwa okwebaka. Yayagala akaseera akamala nga tayagala bamusumbuwa, wadde obwana obumuwoggalira, wadde omukyala amusumbuwa, wadde ebisolo ebimuwoggalira, wadde abaddu be, n'abikulosingisa omugga, n'asigala yekka ng'asaba, naye nga kyanoonya ekiro kyonna mukisa. Omukisa kye ki? Yokaana ffe bwe tuba tusaba wano omukisa, Katonda akuwa omukisa ogaggawale, ozimbe kayumba, ogule emmotoka. Yakobo okukaayanira omukisa ku bugagga bwe yalina, mukisa ki gwanoonya? Era omukisa gwa Katonda kye ki? Bayibuli egamba mu Lunnyo lwa 27, omusajja n'amubuuza nti erinnya lyo gwani? N'amuddamu nti nze Yakobo. Nze Yakobo. Bayibuli neekomaawo nti nze Yakobo. Olunnyo lwa 28 kannyonnyole luli nga mmaze kino. N'ayogera nti erinnya lyo terikyali Yakobo, wabula onooyitibwanga Isirayiri, kubanga owakanye ne Katonda n'abantu era owangudde. Kati kanzireyo bassebo ne bannyabo. Naye Olunnyo lwa 29 nga sinnaddayo, Yakobo n'amugamba nti nkwegayiridde mbuulire erinnya lyo. Omusajja n'addamu nti kiki ekikumbuuzisa erinnya lyange? N'amuweera mu kifo ekyo omukisa. Aleluya. Bayibuli egamba mu Lunnyo lwa 31 nti enjuba n'emwakako ng'ava e Penueri ng'awonyera olwa bbunwe, naye ng'omukisa agufunye. Kyekisinga obukulu. Kaze wali nnyonnyole.
Omusajja ono ebitabo by'ennyonnyola Bayibuli bigamba nti teyali ordinary person, nti ono yali Yesu Kristo yennyini. Ye yajja mu kusaba kwa Yakobo, ye yajja nti era Yakobo yameggananga na Yesu Kristo naye nga tamanyi, nga gw'asaba omukisa. Mukisa ki gwe yali asaba? Omusajja ono Yakobo yamanya obuzibu bw'ayolekedde nti agenda kufa. Katonda jjukira amusindise lwa mpaka ddayo otereze enkolaganayo ne Katonda. Omusajja ono Yakobo bwe yali alundanga ente yafuusanga. Bayibuli ebitabo ebimu ebinnyonnyola Bayibuli bigamba nti Yakobo bwe yali neeri yapulakitiisinganga n'obusamize, gw'ate embuzi zitali zabitanga zeefuulanga zitya ez'ebitanga, simanyi ezazaazeeri n'ebiringa ebyo, zeefuulanga zitya. Wabula yaleetanga obuti, simanyi bw'osimba obuti neno neeyita eno ng'efuuka ng'eyeebeera yiyo. Omusajja ono yapulakitiisinga n'obusamize. Omusajja ono yali mubbi, yalimba kitaawe n'amubbako omukisa. Omusajja ono yalina ebizibu bingi mu bulamu bwe obw'omwoyo. Omusajja ono bw'akitegeera nti Katonda ayagala amulongoosa amutukuze atereeze obulamu bwe, ng'akomawo Yakobo yeekuba mu kifuba, ng'akomawo ne yeemanya mubbi, muyaaye, mukumpanya, mufuusa, mulogo, musamize. N'obwenzi bwali omwo kubanga ayagala n'abakyala abalala. Nga yakula alaba kitaawe alina omukyala omwo, etteeka lya Katonda nga bwe ligamba. Naye olwo ayingidde mu bakyala abasukka ne babiri, kubanga n'abazaana baabwe yabatwalirako olw'okuba mugagga. N'asaba Mukama Katonda amusaasire, amusonyiwe, n'amugamba n'ebintu ebibadde binneewaza byonna mbisindise eri, nsigadde bw'omu. N'amusaba amuwe omukisa, amusaasire, amusonyiwe ebyamusobako. N'agamba sikuta okuleka ng'ompadde omukisa. Kye yali ategeeza ompa omukisa ogw'okusikira obwakabaka obw'omu ggulu. Yokaana bwe yeekuba mu kifuba ng'alaba tasaana mu maaso ga Yakobo, ng'alaba tasaana mu maaso ga Katonda olw'ebikolwa bye. Katonda kye yali amugamba, ddayo ewammwe weetereeze, jangu okomawo otereeze enkolagana yange naawe n'enkolaganayo ne baganda. Katonda kyatwagaza omwaka guno 2023-24 kwe kutereeza enkolagana yaffe n'abatwetoolodde, ate tusobola kutereera nga tutereeza enkolagana yaffe na Katonda. Kye tumusaba omukisa nga n'omusikisa ogusinga obukulu kwe kusikira obwakabaka obw'omu ggulu. Tuve ku mukisa guno ogw'ebintu eby'oku nsi bye tugenda okufa tubirekewo. Yokaana yalaba nga tebimugasa, nga tebimulokola, n'anywera ku ssaala. Saba muganda wange, saba Mukama Katonda ajja kulokola nga nange bwandokola. Omusajja ono Yakobo nga bwe tumuyizeeko, kyova olaba wali omusajja wamubuuliza erinnya ly'oggwani n'addamu nze Yakobo. Ebitabo by'ennyonnyola Bayibuli bigamba tekyakomawo Yakobo, yayogera byonna. Nze Yakobo eyabboa eyalimbalimba taata wange, nze Yakobo abadde omufuusa, nze Yakobo abadde asamira nga nfuula ensolo, endiga n'embuzi, nze Yakobo omukumpanya, nze Yakobo omwenzi, nze Yakobo omubbi, nze Yakobo akola kino buli kimu. Until Yesu Kristo bw'alaba omusajja ono ng'amaliridde okwenenya, nga yeenenyeza, alese abakazi, alese abaana, alese ebyobugagga, n'amugamba omukisa ngukuwadde, n'okuva na leero tokyali Yakobo. Amuggyeko biri nti n'okuva na leero tokyali mubbi, tokyali mwenzi, tokyali mutemu, tokyali musamize, kati n'erinnya ly'eppya gwe Isirayiri, omukisa ngukuwadde. Mukama waffe yeebazibwe. Bwe tunajja maaso ga Katonda ajja kutulokola, omukisa ajja gutuwa ogw'okusikira obwakabaka bwe obugenda okujja. Njagala owulirize ebigambo bino muganda wange mwannyinaze.
nti bwe tugenda mu ssuula eya 33 mu kitabo ekya lubereberye olunyiriri olusooka lugamba nti awo Yakobo n'ayimusa amaaso ge n'alengera Esawu ng'ajja n'abasajja 4. Mujjukire Yakobo ekiro kyonna kimazeeko alwana aresoringa mu Luzungu Bayibuli Oluzungu egamba kuresoringa ng'alwana n'omusajja ow'amaanyi. Era ekitabo kya Bayibuli bigamba nti si kulwa nti Yesu Kristo yali munafu. Ne wano wengenda obbalaga lwaki Yesu Kristo alwana ne Yakobo ono nga amumalamu amaanyi ate nga bukya n'amunyiga bunwe n'amunafuyiza ddala n'alemala. Omusajja ono asuza alwana kyokka mulema. Obudde bugenda okukya n'alengera muganda we ng'ajja mukulu we ajja n'abasajja 4. Tasobola kwerwanako, tasobola kudduka, alemala. Yakobo n'agabanyaamu abaana wakati wa Leeya ne Laakeeri n'abazaana, n'ateeka abazaana n'abaana baabwe mu maaso, n'abaddiriza Leeya n'abaana be, n'akomerezaayo Laakeeri ne Yusufu. Mu lunyiriri olwokusatu tugamba nti naye yennyini n'abakulemberamu. Mujjukire mu kusooka yali akulembeza bano abaana be, naye kati yabakulembeddemu n'avunnama ku ttaka emirundi 7 nga bw'asemberera muganda we. Ekyo kye yali alina okukola kubanga yali talina twanyi tulwana. Mujjukire ekibinja biri bye yasindika ebyasooka Esawu abiyiseeko, kati ayolekedde muganda we ne famire gy'alina. Kaakati Yakobo ekimuli mu bwongo amanyi bali babasse babayiseeko, kati ayolekedde nze pulaani eri gye yali akoze tekoze. Omusajja ono ate ne takyasobola kulwanirira famire, yasuza alwana mukoowu n'ekikumi tasobola kudduka, awonyera alemadde. Kyava akulembera mu famire ye n'agwa wansi n'avunnama emirundi 7. Olwokuna lugamba nti Esawu n'adduka mbiro okumusisinkana, n'amukwata mu ngalo, n'amugwa mu kifuba, n'amunywegera, ne bakaaba amaziga. Olwokutaano Esawu bwe yayimusa amaaso ge n'alaba abakazi n'abaana, n'abuuza nti baani bano abali naawe? Yakobo n'addamu nti abo be baana Katonda olw'ekisa kye be yawa omuddu wo. Olunyiriri olw'omunaana lugamba nti Esawu n'abuuza nti ekibiina ekyo kyonna kyensisinkanye amakulu gaakyo ki? N'addamu nti okulaba ekisa mu maaso ga mukama wange. Wuliriza nti in other words ebadde enguzi ekuweweze ku busungu. Wuliriza Esawu yaddamu nnyo olw'omwenda. Esawu n'amugamba nti bye nnina bimmala muganda wange, by'olina bibe bibyo. Bw'okoowoola Mukama Katonda akukulembera n'akusookayo mu boogenda okusisinkana, leka kweraliikira muganda wange nti nzireyo okusinkana muganda wange, nsigayo okusinkana abantu be nasobya, bagenda kunsiba, bagenda kunzita, bagenda kunvuma. Njagala nkubulire bw'onookoola Mukama Katonda agenda kusookayo abagonza emitima. Njagala nkulage, laba kaakati Esawu ate bw'alabye ku muganda we obusungu bwabumuvuddeko, akakkanye azze amugudde mu kifuba, amusitudde wansi, akabye n'amaziga, tears of joy. Amugamba munnange yimuka ndi muganda wo, ne biri byompadde nze sibyagala, bye nnina bingi bimmala, by'olina bibeere bibyo, saagala nguzi. Naye ng'ekitegeeza Katonda yali yakikozeeko dda. Katonda alwanagana ne Yakobo ono amumalemu amatanta amaanyi, yalowooza w'amaanyi nti bw'anaaguma nti ajja kulwana oba ajja kudduka. Kati Katonda kyava amulemaza amulage toyina ky'osobola okuleka nga nze nkulwaniridde. Muganda wange mwannyinaze leka kwewagaawaga, toyina kyamaanyi ky'oyinza kukola okuleka nga Katonda kulembedde. Njagala tutwale amagezi gano. Yakobo yakoola Mukama Katonda. Bw'akoola Mukama Katonda, weewaawo yateekamu amagezi ge tegaakola.
gwe weesige Mukama Katonda y'anaakuwanguza. Zabbuli eya 5:15 lwagambye, era onkoowoolenga ku lunaku olw'okulaba ennaku ndikuwonya, naawe oligulumiza nze. Bw'onoogenda n'osinkana abantu abo be wasobya, baba kulinako ensonga ng'omaze okukoowoola Mukama Katonda, kubanga kyagala obasisinkana era yakutumye, agenda bagonza emitima osange nga bakulinze dda, naawe onoomugulumiza nti Katonda akoze ebikulu. Nsaba Mukama Katonda Mwoyo Mutukuvu akuwa amaanyi oseetule ebigere ogende osisinkana abantu abo ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Nja kusaba gy'oli yonna weewombeeke tusabe. Katonda omulungi w'ekisa ekingi, weebale ne leero otuwadde essuubi nti otukulembera yonna mu ngendo ze tugendamu, naye ng'ate ku mulundi guno oyagala tutabagane ne bannaffe mu mwaka guno 2024. Abo be twasobya otugambye tugende tubanoonye tubasisinkane, ti bwe tunaakukoowoola naawe onootuyitaba, era tufunye obukakafu nti ogenda tusookayo tusange ng'emitima gyabwe migonvu. Taata omulungi w'ekisa ekingi, tusaba otutukuze ebyo bye tusobezzaako bannaffe, otuwe omukisa ogw'okusikira obwakabaka obugenda okujja, omukisa gwa Yakobo, n'otuuka n'omuyingiza mu layini y'obulokozi. Kubanga kati bwe tuba tusaba tugamba nti Katonda wa Ibulayimu, Katonda wa Isaaka, Katonda wa Yakobo. Mukama, naffe ekyo kye tusaba, otuwe omukisa, naye nga ku luno omukisa gwe tusaba si gw'ebintu eby'oku nsi kuno ebiggwaawo, wabula omukisa ogw'obulamu obutaggwaawo, naye ogufuna tumaze okumanya nti tulina kutereeza nkolagana yaffe n'abantu bannaffe. Tubeere mu byonna ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina.